is with Bajo bachali ku police so ko clips ezo bali bachali ku police bachabitebya alien skin ya chali ku police ya mbera bwecho bweri wali ekatwe nga wetuogerera kye kyaleeta amateeka yes so negwe batomedde ne yatomedde ani mukyamu ya mwena mutubulire nani anakuba mutu ne banange batomwe sajja bibyo ebisajja bibyo mbera bwecho bweri wali ku katwe police omusongo gwo katwe police esingako emisanga bana be katwe je muli aye machindi banji nnyo katwe ebyo ezimanyezo yo yonna ababaya banji ate muzambu kawempe ate katwe tuli babi nnyo anurure tuli ba anurure bana be makindi yo nayenga kijjukirwe nti first of all askari yono bandi mufudde omujasi kyebadde nkugamba owamanyi akyali naye mukomera bamusibye naye ye bamutte bambi is a hero yeah bamukutte omusango abadde ng'okufulumya amasasi. Do you know the incidence y'okufulumya amasasi? It's not a simple case. Naye kati oyo hero. It's not a simple case. Oyo no yanditense n'okutraininga abajasa abamu abazze bakuba ku bantu gye bali nga bambi emotions zera sazi controlling tubulire yakikoze atya. Atenze kati ekomera man. Olaba si papa akyali mukumirisa mbitya. Bagamba kwagaliza komera taba mu. Si papa. Gwe si papa amulaba. I know. Omanyi atakola. I know. Naye okuba nti musajja atwali eye komera afunye ne ntya okutuuka waawo wangu naye okuvaawo musajja wattu ngeri gye nkumanyimu gwe katugenda tusaba ku stories. Let's get away from this vibe a bit. Let's get some energy. Tulina mwana muwala Jowy Landa producer betu tukusaba telev Jowy Landa baby girl. Jowy Landa ono yekoledde omuze kuba we yagenda ewa Jeff Chiwa nyimba zakuba batugamba za Sheebah za damu buli lwimba lwa Sheebah agamba kandu kuddire Sheebah ojja kumpulya bakuteekako pinki n'ata kusobola bakuleetedde Jowy Jachiwa ate kalinga akakalo mwolese eddoboozi mama nyabo buli lwimba lwako ne kaluyima ate nalabye kali akana kayinza n'okuyimba live wali ne gundi ani muyimbi Chiche mugezaako gamba. Ola ntala tuzezitulisa. Asindi tamusobola akyali mwana muto. Omufunira yawo aludde nga ayimba. Jowy n'alyoka mukubira bullet ku nyama. Full figure? Tetaludde nga ayimba. Full figure tayimba nga Jowy. Baba bagenda oyagala full figure wafanyige. Ozalalanka. Nga nayimba ki? Genda mugga ku mazzi. So Jowy Landa tumunoonyeze katubulire lwacabba ennyimba za munne. That is one. Then waliwo akavuya kabadde katambula akakene pink shows friendship tekyaliwo bagamba kano kamukuba ekikono kagenda ne kagamba Jeff oyo nugula bayina nagamba ezo friendship ez'okutijja kivola basiti so kone keyingizaawo mutima nosiri bafenga mutijja kino kigamba bawala bonna not Jowy Landa opinki omukwano ogw'okutijja gususe you people kati lwaki bayawukana omanyi bwe bali batijja nga bali akimu anti kati pinki yali ndooza mutienes nga kamwegomba ne katwala ekifo kye kati ne kajja I know bambi ne pinki nanyiga omanyi muneze nyiga nnyo nga abantu balowoozeza mbu pinki mulalu oluusi njagala nnyo saidi y'omuntu ensigo etawuliriza kati ekyo emboozi ya Jowy Landa we wish her all the best oyo nno muto wange waki oddamu ennyimba z'abanne gwe Jowy Landa Jowy muto wange kuva dda ebyaddala eneze mba mukola olaba Jowy tasanyiga nga njogedde mu byabba ekifo because she knows I love her so much kati emboozi ya Jowy Landa tugende maaso ne program Clock tick tick tock Queen Sheebah Bump it as Jendi munange so comfortably Yumirabula mundeno chibuli Ochuse musibo wali kululi Bayo da Jowy Landa Jendi munange so comfortably Yumirabula mundeno chibuli Ochuse musibo wali kululi Bulamu kimwe mu simanyi gwa pakinze avuga kadra kazabaramuze kulaba ngo nesunze golowooza we wandeka usanze bulamu kimwe muli simanyi gwa pakinze avuga kadra kazabaramuze kulaba ngo nesunze olowooza we wandeka bonsanze abantu bagala music liwe nali simba za kumukumwera mwali temumpagira bulungi so tulina kyusa mu strategy ate kiri mu kunkolera because ennyimba ezisinga tuta teasers by the way just abantu tebanakitegeera bulungi most times tukola olima mu studio tuta teaser kabanga ka teaser katini ka introduction oba verse mtubaze tutadde luyimba officially ennyimba zenine ziri officially out kuliko twafuna writer X kuliko Sugar Mama abajambula ne feeling ezisigadde zinenda tetunazita tengo raka million tetunabaluta olabye ko Sheebah nga posting oluyimbo
oba just nawe owuliriza background noise w'abantu. Sheebah yenga Sheebah tavangayo claiming oluyimba kitegeeza teruba lulwe. Naye kanyini wanaavayo n'agamba nti oluyimba lulwe awo nja mmanya muna oluyimba sirwana. Yeah, so I don't know who releases these songs naye nga ye Sheebah ng'omuyimbi simulabangayo ng'avuddeyo n'agamba n'apostinga oluyimba olwo ku page ze. Sinalabako either Sheebah or Zuli Terms coming out claiming to oluyimba olwo lwabwe ate tebanaba lupostinga nako. So oluyimba lwange ne Vairota twafuna. Balolu bajjem ate nga bayimba ebigambo bibimu nawe byewayimba bibimu ne Vairota. Simanyi naye ng'oluyimba lwaffe kubanga tulinde if at all Sheebah and Zuli Terms come out and claim to oluyimba lwali lwabwe then tujja manya nti munaye twabbye oluyimba. Teeka waliwo eyabbye oluyimba mu studio n'aluta. Oluyimba olujja. Nze management yange buli lwempa oluyimba olw'okuyimba nduyimba. Era DJ Roger ne Jeff Chiwa be batukwasaganya ne Vairota ne turecording oluyimba. Yeah. Wamala okurecording ogenda okulwa lwa Sheebah n'olutambula mu bantu. Enabirabyawo ku TikTok naye nze siwa nnyo matu background noise. Era abantu bonna abali eyo nga banvuma. I don't know why you're doing that. Wali abakuvuma? Je bali but nze ng'omuyimbi tebindya kubanga nze teri kintu kisobola ku nothing can weaken me. Can break me down oba bivumo oba ki. Mujja yomba paka emunakoowa naye nga nze ng'omuntu sirina buzibu. Nze ndi just muyimbi gwe bawadde oluyimba okuyimba. Ate nekyewuunyisa bayomba naye ne bwe bayomberako tebannavaayo posting nti oluyimba lwabwe. So mufa ki n'ensi? Oluyimba lwaffe era baluyita twafuna ne Vairota. Yeah. Oba Jeff Chiwa alimu kuba isandalo zeneshi. Wanedda by the Jeff Chiwa talina buzibu ku Sheebah. Amwagaliza na birungi. No just abantu bafanyi bo sometimes ebintu bino ebyendongo tebabitegeera. Sobola bambi bo bayomba ne bye batategeera. Kugamba omuntu nga gwo obeera otyawo no so kugenda okebere ku page y'omuyimbi gw'oyomberako oba avuddeyo na posting oluyimba n'agamba nti wrong. Mukwano gwa Betty oyo kakwano kabe ne Pinky ne munango olaba abantu abamu n'obutalotalo bwabwe tobuyingiramu nze siwalanirako ne Kayimba ate kafuna good management nekirala Jowy has hustled her way up bambi kalabyeko nga kali bubi kabaddeko obulungiko ne kaddamu ne kaddayo. Is the approach of doing Sheebah song okay? Are you okay with it? Ate Sheebah nyimba zaliza management but nze ng'omuyimbi oba mbangamba management no give me my things. Oyinza ofuga Jeff Chiwa no mugamba because I feel the audience is going to begin judging her against Sheebah. Actually, the enemy tegenda kujawo nga balowooza she's trying to fight Sheebah. Enobanga strategy ya Jeff because the more they compare this young girl to Sheebah, it makes news for her. Ate kamusi ekizu kayimba nnyo okusinga Sheebah obanga agala olabisa Sheebah. Kati ndowooza olaba strategy wejjiramu nawe zino tugamba nogamba baba tuwaddeyo baton no mwaka okitegeera so the comparison comes in. Okay, yeah, omuwala oyo bamuyita